Bano be bakyala bawangira mu Central Zone munde babuliddwa n'ekyokuliisa abaana baabwe nga kati beeyakuza lujjo. Bagamba nti kibamalamu amaanyi kwe kuba nti basosolebwa mu kitundu kyabwe olw'okuwaga ekibiina kya NRM nga kati n'abaana baabwe tebakyasoma. Nateeka mu Central Zone ne mmaliramu obudde bwange bwonna n'ebiseera sitetulina kalungi kwe twali tulunye. Kugamba pulogulaamu za gavumenti tuzikola abantu b'omundeeba era ne pulezidenti waffe tumwagala nnyo naye tetulina kalungi ketwali tufunye ekikekana kusomesiza abakyala. Omuntu wawansi takyasoma lwa nsonga yakubula mirimu tetulina mirimu tetulina atujja ssente omwana ng'alina okusoma olina osasula ennyumba olina okulya. Oba single mothers nga bulijjo bwenkyabagamba nga mulema uli wa Central Zone owa NRM ate owa lukukansa abaana baffe batudde nina nze candidate nzenga nze nina candidate wuno. Nalo mu beetinga mukulembeze ku kyalo kino agamba nti alumbiddwa abakyala olunaku lw'eggulo nga bamusaba ekyokuliisa abaana baabwe naddala eky'olunaku olw'enkya lwa Idi Adhuha wabula nga naye mukazi wattu gaakaba gaakomba. Zaabadde kino ssaawa bbiri abakyala ne bantuukirira ne bambuuza nnyabo enkya Idi fe abakyala basiraamu ebisolo ebyaffe bye tugenda okusala birimwa bagamba bannange mpandiisa amabaluwa mangi ngenze mu maofiisi mangi twekubidde enduulu buli wamu kubanga olaba bano abantu ba wansi baba balina okubaako abakulembera tebasobola buli omu kugenda nti agende ku ofiisi anoonye waba addukira okufuna obuyambi so baba balina kuddukira mu bakulembeze baabwe. Bano beegatiddwako n'abaana baabwe nga bagamba nti olunaku lwa Idi olw'enkya bakuliisa na nnyindo kubanga embeera ebayinze. Waffe tewannaba na kwesazaawo kakoka zino maama wange muwagizi wa NRM ekiva buli wamu yero maama wa... Ekisinze okutawula abakyala bano kwe kukitegeera nti enkola y'okufumbisa amala kyakkirizibwa mu ggwanga kyokka nga bo tebalina nsimbi za gaasi wamu n'amasannyalaze. Bayamanda tuli bubi ku manda tetukyafuna kuba kati batuwadde ennaku nti bagawera beetaaga gaasi n'amasannyalaze naye gaasi onoomufumbira wa mu muzigo n'abaana bakuumeera omuliro. Omuntu owa wansi kuba n'omunaku asobola okufuna olulumi n'agula amanda naye kati bwokeera ku makya n'ojjawo amanda kubanga tojja kuŋŋamba nti ojjewo amanda kuba gw'ojjawo amanda n'enkoobo ziggyewo tuli bakazi banaku ate nga ffe tuwagira NRM ababembuta bamulinaanye bamulimba. Bano kati baagala omukulembeze w'eggwanga era ssente w'ekibiina kyabwe gye neyoleka kutamuse mutabulo okujja ayogereko gye bali kubanga yeeka gwe balinamu essuubi. Nakulaba twagala nakasero oba entebe bibiri salawo kimu awakwanguyira awanatwanguyira okutambuza ebigere we nakasero bw'oba otuyita tujje tukulabe tuli bangi naye abamu basunguwadde nadda mpaka tukyayagala nakwogera na musajja oyo kuba twogera naye mu kamera tatulaba tatuwuliriza abakulembeze gye bali. Mama Anita Amon Anet Saba at least tuli bakyala nawe oli mukyala nze mukyala majamere olutalo gwe wagamba ali separated nawe akabantu ala nti ndi separated nzeyi wakiraba gwe wajja okukubagiza sikugamba bintu nti ngesibako byendi. Ssentebe w'ekyalo kinamanyikiddwa nga mukyala majembere agamba nti embeera emutabuseeko nga n'ebirwadde nabyo bitandise okumubala embiriizi kyokka ssentebe we akanya kumusuubiza mulaba naye empawo kyali kibaddewo. Awo wembeera ndi mulwadde ennaku zino zonna okuva mu covid nafuna olumbe ne lungiwa omubiri gwonna tututte ssente abaana bange bajjanja lumbe lugaanyi kinajjukira nti abakyala bano bamukwabo be twakulaga gye buvuddeko ng'ennyumba zaabwe zaagwa dda nga ne bwetuviiriddewo ng'embeera tekyuseemu yadde. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukkulumu.